Ozifuna otya. Ozifuna otya. Migitale. Jagano manyembera yomori wekube muto chichicho chitufu chori amasogo gasude kurupia erangula basogoba naye chitufu zifunyota kabadi wekaliao waliwo manoba mukono gwa chuma ngate batakatonda babivakebyo mateka yomwana nafuna maja afuge kumamotoka tafayo ne wabulochono. Na inga sumbia sikorofa. Sente uzifunotia mbuza. Uzifunotia. Uzifunotia mbuza. Uzifunotia. What mse? Midea wako. Everything nice. Mm-hmm. Rwamiti. Ogamba chipapa. Ndiwa no chipapa. Lelo tuku. Eh. Ako kachi. Kontrola bu kontrola. Mu kontrola bu kontrola. Yeah. Ndiye nabitia. Miru njiso. Eh. Njewa kwa sewa. Tuku sangiriza mirimu. I'm going to go to the team experience events, season pictures. Mujeba yako basebo ne banyabo bala musiza nnyo. Onda yenesanyi. Eh ngulengera munangi. Bigenda bitya oli ku kyolwa lero wano kyoliko. Era tuli ku video ya shoot ya mukulu Eddy Kenzo baliwa. Eh ali uno wali Kenzo. Eh tuli ku shoot ya Eddy Kenzo. Okay. Olimba bayito zifunotia. Ozifunotia. Ozifunotia. Okay. It's the feel luyimba lwa luyimba inspiration luyimba lwa kujukiza abantu engeri bafuna mu sente zaabwe. Abamu tuzifuna makuba agenja ulo. Na hiwa luo na balaba zifuna makuba agachi agenja ulo. Katuwa katukole chintu wa muntu waliye yobu achivulida. Achirabe inga chalaba. Chimuwe chifana nye choku yiganti. Kuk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 
kuba muyimbi abanga ebanga tenda asobola goba scripting nga mukaga nayo leta script naga yonjigobye eyonjagala ekyo sikyagala so oyina okuyiya ennyo guba mulimu gwa amaanyi towobiwulira sibwe obifuna kati kino ekifo kiri kijja mu storage njagala nga ejagenda oyimba obuyimbi tagenda abeera mu story njagala abantu nga bwaba alaba asobola okukonsentratinga ku bigambo ngekifo waali akyagadde naye ng'ate tekimutwalira nnyo attention kwerabira bye bakola kibe bamugamba basically so that's why I chose this set. Ebiseera bisenga Kenzo akola nnyo videos nga mulimu abazinyi nga naye azina. Ate ogambye script yeno yakutuula omuntu tugenda kusubira muka dansi. Na kisinzira kuliyimba vibe y'oliyimba Kenzo is a kind of artist akola music mu buli angle. Afubutuke no nolowooza leero agenda kola bwati ate nava eno so akwa is versatile ayinza okuba music nga ali down nga si waakuyimba so tosobola newankubadde munayo mmanyi nga azina sobola kukwata bazinyi nobateeka mu luyimba lwakoda wadde n'omu terujja baamu kati wona oba oyagala abazinyi ate ojja kulinda vidiyo ye endala eyeeyigwa mu kkowe eryo naye eno eno erina okutuuka ku bantu bali abatalina budde kuzina abaagala obbabuulira kabe muzinyi alina okuweereza luno oluyimba because bw'ozina nga bali mu kkubuulira nsonga nkulu oba onyoomya oluyimba tuchatambula tuli wano mu ka video akapya kitugeno kubanga tukwatiza ne Kenzo atunyonyole ye ebintu wabiraba gwetusubira bwagendo bikolako agenda chikwatiriza atya ategeka embeera gyali mu musajja mukulu seka sibo sira oli mulungi salamu aleikum wa aleikum salam wewe bale kubira kukula ngezako oli mu ka video ndi mu ka pia ne embozi nyingi nonya wetutandikira ne wetugenda okukomekeza nchabu lidwa tutandikira wanenga okusokira dalala twagala tuuzeko yes then oluvanyo tubulire chichiche tuliko unakolwa lero wano ya mbana msizanyo baganda bange mwenaje muri
mwebale nnyo okubeera nga muwagira omusajja ono Rwamiti Miles, musajja wa amaanyi. TV industry bagikutte bulungi nnyo, babagezaako okubatuusaako muziki waffe, batujje wansi ate era olaba we tutuuse insha Allah suwabi. Kyetuli mukole saawa eno, tuli mu kushootinga video ya kayimba bakayita ozifuna otya. Si kemuwulira mu background. Kemuwulira mu background kalala nakote kanafuluma kagenda fuluma soon. Nenga ketuli kitugenda shootinga bakayita ozifuna otya. Kayimba kano kategeeza ensente ozifuna makubo ki. Marungi mabi. Oyiwa musaayi ozifuna mwalaali. Olya katono nga ka mirembo, olya kanji ka misinde. Itusubiremu ka dance. Umanyo uli watu manyiza kwa muziki. Just kubulirira. This time around temuli ka dance. Mudimba lwa kubulirira. Na kubuliriza. Okay. Deru mere ya matu okusinga. So watu jide wano chila yukukwata ganyate ila olina program maybe zo dake ndalezo kutambula wano na wali. Chichie chijia maso hawa? Chijia maso. Wano nyinao concert. Ya nga kumi na mwenda. Nice and lovely Stelos concert. Okay. Nice and lovely ka video ka piano za abantu batandiso kala bampola mpola. Twayagadde ngiri yoka koze mu enkadde iyo. No jukomyao. Kulaga ko baganda bajjaja bafengeri je ba life je bali bajitambuza. Nabo bali banyumirwa ndea onwe. They had a lot of fun in their times. In 19th September. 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 Okay. Yeah. Metugenda kubanga tujikola kati. Lero. We mara wano kushootinga wano baisawe mubiri nja kubanda kutisawe Entebbe ngenda America. Ochikola otya naye ekintu? Ngenda America. Ochikola otya? Kama mulungi inshallah. Ngenda mu America and this time around nyinayo show nga 13. Nyinayo show nga nyinayo show Dallas. Dallas. Lugenda kuba Friday. Okay. Yeah, this Friday, you know, show ne Demako. Wow. Kama Demako. Oli. Ndiko onze ne Demako ne gayo mlaraba mu Ethiopia did something. Nenga pre-party ya Afrima Awards. African Magazine. Kati baina awards ze bagenda okola ne bakoze pre-party. Kati pre-party yo je tugenda performinga ko. Inshallah. Mukama mulungi Castaros ka crossinga mawanga. Karero kansonga kakubye ndi mu mudu ya chigoma sagala nyombo kubange no sawa ya nungo bagambye sagala nyombo ino sawa ya chikire mwama sembera mulamu basoba jangu chetale ya siri hakoreka ziriwo zodi African Magazine ziriwo ndoza mu July yao ngatandika tui bazironda batia woli yao nafetwa tuinenge jisolo kulonda mu. Tulinenge jetusobola okulonda mu kubanga ade tulina mu bannayuganda abali nominated by the way bangi. Really? Tuli bangi nnyo abali nominated nze mwendi, mulimu Rema, mulimu DJ Shiru, mulimu Kamilioni, mulimu Bebe Cool, mulimu Irene Ntale. Wow, mwezi tuba kati omuntu okulonda akola atya? Ogenda ku Google, no typinga mu Afrima. Awards. Kati boteka Afrima Awards. Afrima Awards. Kati ni bajja kuletera website ya Afrima. Ogende wali akantu ke bayita categories. Mm-hmm. Categories. Kati botuka mu categories ogende ngozi tunulira. Ogenda kulaba bana Uganda mwe bali. Bebe Kuru ali mu female artist of the year. Mm-hmm. East Africa. Ali mu ne ba Diamond ne bana Kenya abalala East Africa. Rema ali mu ne ba Red JD Irene Ntale. Ina East Africa na balala. Kati deni nze ndi mu newcomer Africa. Wow. So abu malo just liking up likings. Ogenda no unokirikinga ku muyimbi wo. Kubokirikinga ko boti waliwo dot yeja. No jira bangezemu. Deni nokirikinga no genda wali vote. Bokirikinga ko ngo voting. Deni nga bakusindikira message nga bakagamba vote yo baji. Osobola okulonda emirundi jonna jo osobola. Siri sure. Nenga chemanyi nti osobola kugenda yo nolonda. Okay. Either boba inzo kuba either nga bachigana niyo ba inzo kubanga te kuba sachi wa denyo bude kubanga chikubelera. Nenga speaking about awards Kola awards. Banango mukisa munene nyo naye to bintu bobisirikite. Tubiulira tubirengera era bana Uganda banaye kino chukakata ko fena. Omuntu nabo bafunya opportunity nga ya award yatenga munaye mimbi. Ndozo olimu kola awards tuliwe ko na Uganda.
tulonda tujebisele bisinga obunji kode zibira abantu nimatamanya wachitegede atenga opportunity ba nini nyo so oyili kugwanga nini zibane ntesa bana Uganda walu band genze ni ba following anga zi page zezo awards nebwebere mu TV nebwebere channel o nebwebere zani zina zi page ebintu kati byaze nyo online okusinga wachitegera kubanga online yetu gata finance yonna tewashali radio mbwe kuba worldwide obochitegera so jetusobola okola ogenda ku Facebook abayina Facebook notekamu Afrima oba notekamu channel o obakora awards ni page yo ne jabwe jano jirayikinga kati bo jirayikinga buli update yo naje bateka ku gobo jikola chi bana Uganda banje ababira yo ngaba suggestinga who should be nominated nene batafuna votes. Wow. Abantu abalani baba ira nominated abensenda kuwensenda lazili active zabira active online boba bintu babili musomba nensaba nafe bana Uganda tekeyo mutima for followers of pages muzifollowing and like them mbwe malo kuzira ikinga mugena kubera updated so that musobolo tulonda kine chintu chiyamba fenange gwanga mutegera nzemwe mbera nga ndesa award ye wano nge vudde mawanga gali neja wano kiba kintu kikulu nyo Uganda bere li considered buli kasera ate ne abali abasajja bongera okunonyereza talents endale ziri mu Uganda bo kitegeera yeah bakulu bafe baka milioni bafuna afuna dozen opportunities zo kubera nominated muzikola wa ninga abantu kibabiri ku era tebafunanga yo bo kitegeera lumu bibasumbwa naye bo bango followings kintu kibira kirungi by the way nere and wizo nabo mwe bali mu Afrima yeah. Okay basebo ringere kidede kichatu twaliza nete kidigana kuchapa tugenda yeah. Maso ka video kakolebwe atena musajjo ono bazina abazungu babitereza tulina matala eh hey. Tweka obute stala nga chinchitambo na yeche nkuba te chilete akisatala e ampoza atenkuba yobo ino jivira ni atero inzo kate kama script ne kukubanga boyimba wow eh hey. Tuchamukwata ganya kasoka tuve ku chenku bakino tuberenga tujja tuchaline Kenzo hey. Tulabira dale mabega chichi video chiyeta kisokolebwa hmm. Atufunya opportunity kwanti yakola video atena mwabali America ya yeah? Hmm. Weekend yo na msaji mwana yeah. Big up cha kabinyo hmm. Bisima byerere fe tuchalina we hey. Era katuberenga tumulamu katono hey. Musajja mukuru aja kuba atudira masa tugere tutobampola mpola abo tusaba Rwamiti ono atugemere nku